when the fullness of time came, when the fullness of time has come, muguru baina che baita fullness of time. Okutukirira kwebiro. Yes. Muguru babala obudde. Muguru balina ebipande. Egguru lirina ebipande. Ebigenda bitegeeza nti kino kiri wano kino kituuse wano. Muguru ebintu tebimala gabaawo. Bibaako obudde obuteeketeeke. Kye bayita fullness of time. Kati obudde bwe bwatuuka obw'okununula abo abaali bafugibwa amateeka. Eggulu ne lisumulula Yesu ajje ng'afugibwa amateeka anunule abo abaali bafugibwa amateeka. Katonda yatuma omwana we. Eggulu bwe lyatuusa omwana Yesu okujja wano ne lisumulula malayika mulambo w'amaanyi. Najja eri Maliyamu n'agamba nti kati olondeddwa mu nsi yonna, owereddwa omukisa mu bakazi abalala bonna, gw'ogenda okuzaala omulokozi. Eggulu baalituma nga terijja kuteeba. Malayika Gabulyeri teyali mu kuteebereza, yali tanoonya bunoonya ene muwala. Malayika Gabulyeri yawanuka mu ggulu ng'ajjiridde Maliyamu, era bwe yamala omutegeeza n'agamba nti ne Elizabeth muganda wo oba kizibwewo kati naye ali lubuto lwa myezi mukaaga eyali ayitibwa omugumba. Why? The fullness of time had come, ng'omulokozi ateekwa kujja, kyokka n'ono agenda okumulanga naye yamala dda okujja mu lubuto lwa nnyina kati yaawezezaamu emyezi mukaaga. Eggulu lyajja limanya ekyo. Kati ffe abali wano, nze malayika wammwe mbabuulira. Eggulu lyegguddewo gye tuli. Ennaku zino nze ndibabuulira nga lyeggadde, ne mbaga ti kakati tukole ebirala. Naye kati nze mbabuulira, eggulu lyegguddewo, osabe essaala ntono bweti, Katonda akole kinene bwekiti. Era eggulu kye lyogedde bajja kukikola. Ekyo kijja kukolebwa oba oyagala oba toyagala, kubanga eggulu teririmba, teryewaayiriza, teryejweteekako bigambo. Katonda bw'ayogera ekigambo kibanga bw'agambye, ne Katonda ky'agenda okukola. Oba yali akusuubiza ekisuubizo kyonna, eno ye wiiki yaakyo. Oba yali akugambye ekintu kyonna, akyagala yekka y'aba akikubira engalo tuve wano tugende.